Bampita Kojja Alani omumanyi nga bulijjo muli mutya mikwano gyange mwenna. Kansuubire nti buli omu ali bulungi. Kakati mu nsonga zino ez'omukwano ebiseera ebisinga obubonero oba ebikolwa kikulu nnyo n'okusinga ebigambo ebyogerebwa kubanga si buli musajja nti ayogera. Oyinza okuba n'omusajja okumala emyaka ena naye nga yakukyawa dda nga tokimanyi. Kale kirungi nnyo n'oba ng'osoma ku bubonero buno n'ebikolwa ebibeerawo bijja kuyamba okulabika nga w'okyamye osobola okwetereeza n'oba ng'okuuma omuntu wo nga muli bulungi nnyo. Kati akamu ku bubonero kw'osobola okumanyira nti waliwo ekitagenda bulungi wakati mu laavu yammwe kwe kubeera ng'omusajja atandika okunyiiganyiiga wamu n'okuyombayomba ebitaggwa. Oyinza okuba nga wabeera n'omusajja wo ebbanga eriyise ng'omusajja wo abeera mukkakkamu naye nga kati atandise okuba ng'anyiiganyiiga nga ye buli nsonga ebeerawo emunyiiza n'aba ng'ayomba. Bw'ofuna embeera eyo mu laavu yammwe manya nti waliwo ekitagenda bulungi omusajja atandise okwetamwa. Kale awo obeera ng'okyusaamu weetereeze osobole okuuma omuntu wo nga muli bulungi nnyo. Ekyokubiri, singa omusajja atandika okukukweka ebyama bye wamu n'enteekateeka ze ez'omu maaso ebiseera ebisinga omusajja oyo aba atandise okuggyamu obwesige, kale awo nno beera nga weetereeza osobole okuuma omuntu wo kubanga abaagalana kirungi okubeera nga muteesaganya era nga mukkaanya naye buli lw'olaba ng'atandise okubyemalira yekka manya nti gwe ng'omukyala batandise okuggyamu obwesigwa. Ekyokusatu, singa omusajja akendeeza ku kadde kaamala ng'ali naawe n'akendeeza ne ku mpuliziganya wakati wammwe manya nti waliwo ekiba tekitambula bulungi wakati mu laavu yammwe. Abakyala abasinga olwomulowooza nti aba yakwanye ebbali, ekyo si bwe kiri. Oluusi omusajja ayinza okubeerawo nga takwanye ebbali naye n'akumma akadde olw'okuba nti aba atandise okwetamwa nga waliwo ebitagenda bulungi. Kale gwe ng'omukyala obwino kinoonyereza olabike nga weetereeza. Ekyokuna, singa obeera n'omusajja naye nga buli ky'oyogera takitwala nga nsonga manya nti ebiseera ebisinga wabaawo ekiba tekitambula bulungi wakati mu laavu yammwe. Kale nno oba olina okwetereeza. Ate era singa olaba ng'omusajja nga takyakutwala nga kya mugaso ebiseera ebisinga manya nti waliwo ekizibu. Oyinza okuba n'omusajja naye nga emikwano gye agiwa akadde n'omulimu gwe nga gutwala ng'ensonga naye gwe gwayagala oba gwe girlfriend we oba gwe mukyala we nga takyakutwalira ddala nga kya mugaso, awo nno manya nti waliwo ekitagenda bulungi mu laavu yammwe. N'akabonero akalala ke njagala otegeere, singa omusajja aba nga takyasanyuka ng'akulabyeko nga feesi ye esigala kye kimu manya nti naawe oba olina okwetereeza kubanga omusajja yenna buli lwasisinkana omukyala ng'amwagala bulungi nnyo nga tebalinaamu buntuntu buli lwamutunulako bw'ati n'entunula ekyuka, kale bw'olaba nga takyasanyuka manya nti waliwo ekitagenda bulungi wakati mu mukwano gwammwe. Ekirala, ebiseera ebisinga omusajja bw'aba ng'akwetamiddwa aba takyakutambulizaako maaso era tayinza kutunuulirako mu munyezo ne w'oba ng'obadde onyumya naye ebiseera ebisinga anyumya atunudde wansi oba ng'atunudde ebbali. Kale bw'olaba akabonero ako manya nti omusajja oyo waliwo ekitagenda bulungi. N'akabonero akalala ke njagala otegeere, singa oba n'omusajja nga yali akomawo mangu ewaka naye kati n'olaba ng'atandise kudda leeti nnyo ekisusse ate nga n'omulimu gw'akola anyuka mangu, ebiseera ebisinga awo kiyinza okujjula okuba nti omusajja oyo aba yakwetamwa. Abasinga obungi mulowooza nti olwo aba yakuwaanye ebbali, nedda ayinza okubeerayo just mu mikwano gye n'alinda obudde buyite naye ng'akikola lwakuba nti gwe ng'omukyala yakukoowa. Wegendereze nnyo akabonero ako. Kale n'olumu kijja olw'emirimu kubanga ffe abasajja oluusi emirimu gimanyi tukwatamukko n'okumayo waka ng'obudde bugenze naye bwe kisukkirira ennyo ebiseera ebisinga manya nti omusajja oyo waliwo ekitagenda bulungi. N'ekirala, singa omwami we atandika okukuyisaamu amaaso n'okukutyoboola naddala nga waliwo abantu abaliwo manya nti omusajja oyo abeera kuyinako obusungu ebiseera ebisinga, kale nno oba olina okwetereeza olabike nti omwami wo omuzza mu layini. N'ekirala, omusajja nga yakwetamiddwa atandika okuggyayo obuyisa bwe bwonna obubi osobole okulabika nga onyiiga omuviire. Omusajja ayinza okuba nga ddala empisa embi aziyinamu naye ng'asobola okubikkako naye olw'okuba nti aba akuyinako obusungu aba akwetamiddwa n'aba ng'atandika okuggyayo ebiyisa bye byonna n'aba ng'abikubira mu maaso. Bw'olaba akabonero ako manya nti waliwo ensonga gy'olina okukolako. N'ekirala kye njagala otegeere gwe ng'omukyala, ebiseera ebisinga omusajja nga yakwetamiddwa atandika n'okwesamba akaboozi. Kati mu abakazi abasinga awo n'obeerawo n'ogamba omusajja ayenda ayina abakazi ebbali naye nga musajja wattu oluusi talinayo na mukazi yenna bbali, naye olw'okuba nti waliwo ekimusumbuwa psychologically n'aba ng'omukwano ewaka
agwesambira ddala. Omusajja kyangu nnyo okwesamba akaboozi singa abanga aluuzinzeemu ku katini psychologically. Kwegamba embeera eyo yeefaanaanyirizaako kati nga ggwe omukyala bw'onaabeera ng'olina stress n'obeera mu kaboozi amazzi ne gagaana okujja kati n'omusajja bw'atyo bw'abeera. N'akabonero akalala abasajja abamu nga yakwetamiddwa atandika n'okwesamba obuvunaanyizibwa bw'awaka. Naye si bonna naye nga bamanyi nti buli omu aba n'entegeera ye. Abasajja abamu bw'anyiigira omukazi famire yonna ewaka agikyawa, abaana school fees n'agaana omutoola n'agaana okugula emmere ewaka n'ebintu ebirala. Naye omusajja alina omutegeevu wadde nga mufunyemu obutakkaanya ate ye asigala akyalabirira amaka ge ne gaba nga gatambula. Kugamba n'abaako bye yeesamba naye ng'ate ebimu asigadde akyabituukiriza nga ssemaka. N'akabonero akalala kwe kubeera n'omusajja naye nga takubuuza. Muyinza okuba nga mwasuze mwembi naye ku makya n'atagamba nti mukwano wasuze otya, oba n'aba nga yagenze ku mirimu n'akomawo n'atagamba nti mukwano osiibye otya, oba n'omukubira essimu n'atamala kubuuza. Kale awo nno manya nti waliwo ekitagenda bulungi mu mukwano gwammwe. N'ekirala kyenjagala otegeere, omusajja nga yakwetamiddwa ne romansi yennyini akendeera mu kaboozi. N'olaba eyali akuwa akadde n'akulomansi nga n'akweweta bulungi n'aba ng'ate kati atuuka ayingira buyingizi. Kale n'ebiseera ebisinga o just aba atuukiriza mukolo nti akwebaseeko naye nga tafiiringa kikyakola. Kale oluusi obwene okwetereezaamukko naawe ng'omukyala okulabika nga mutambuza bulungi ekintu kyammwe. N'ensonga endala, omusajja era nga yakukooye omukwano guba gwekubira sayidi emu obeerawo nga ggwe ayeeguya buli kadde. N'olaba eyali afaayo nga takyafiirayo ddala manya nti waliwo ekitagenda bulungi wakati mu mukwano gwammwe. N'ekirala kyenjagala omanye, ebiseera ebisinga omusajja bw'aba nga akwetamiddwa eyali akuwa ate afuuka mukodo nnyo. Kale bw'olaba akabonero ako manya nti waliwo ebintu ebyakyankalana mu laavu yammwe oba olina okwetereezaamu. Ate era omusajja bw'aba nga akwetamiddwa alekera okulaga mu bantu be wamu ne mu mikwano gye. N'olaba omusajja yali akwanjula mu banne nti ono girlfriend wange, ono mukyala wange, nga kati akukweka bukwesi. Kale bw'olaba embeera eyo manya nti omusajja oyo abatandise okubanga akulabamu ebituli, abatandise okubanga akukyawa mu mutima gwe. Naye ekirala, ebiseera ebisinga omusajja bw'abanga akukooye aba asaagasaaga nnyo n'ekintu ekyo ekyokubeera nga akukyawa. Kugamba ne muba nga musaaga n'agamba nze nno nja kukyawa, nze nno nja kulekawo ng'ende. Kugamba bwe lwaba ng'ayogerayogera nnyo ku kintu ekyo ebiseera ebisinga kimala ne kituukirira. Kale ebyo bye nsobodde okubatuusaako naye nga mbajjukiza nti gwe ayeetega eddagala lyonna ku nsonga zonna, eddagala lyonna mba nalyo ku nsonga ez'enjawulo, ensonga ez'abakyala n'ensonga ez'abasajja ey'amaanyi okuweebwa ng'omukyala atalina mazzi gw'atakyali yansiko senga waali, eddagala eryanguya weeriri, amazzi agasammuka gakacabali eddagala weeriri, ng'omukyala aliyo nga ggwe buli musajja akwebakako akulekawo obulesi nawe eddagala weeriri, nawe omusajja aliyo nga ggwe buli mukyala akulekawo. Ennamba yange weeri awo, osobola okunkubirako oba n'ojja ku WhatsApp yange ne tuba nga twogera